Hello, Ekano. Katulabeko ku bifo ebinyuma okunywekeramu oba okukesingamu nga temunnagenda mu kikolwa eky'omukwano. Ku ludda olw'abakyala ate ne ku ludda olw'abaami. Gwe nga ggwe bifo ki ebisinga okunyumira okukesingamu oba okunywegeramuko nga tebannaba kukuzina oba nga temunnaba kwezina oba biki by'oyagala gwe okunywegeramu? There is okunywegera n'okunywegeramu. So ebisinga ku ludda lw'abakyala bye bino. Abakyala abasinga baagala nnyo okubanywegerako mu kifuba ng'abadde yeebase ku buliri n'omunywegerako mu kifuba kise eba nnungi ate n'ey'ensingo ng'omukyala jjukira ffe abakyala ffe tusinga okubeera wansi kati bw'oba weebase wooti wansi nga mugenda okwezina omwami n'asooka n'akunywegerako mu nsingo waate omwami waba alina ekirevu asobola okuyisaamu bw'ate nga waakunywegera. Okunywegera kw'omu nsingo kuno kubanga peeke bubanga bupeeke wooti n'ogenda nga obumukuba bw'otyo ku mukyala ng'ogenda weetoolooza wooti omutwe ng'oguzza eno n'eno ng'akukuba sayidi eno ate ng'akukubako neki n'eno. Bunyuma nnyo era buleeta obwagazi nga mubadde mugenda mu kikolwa ekyaki eky'okwezina. Bukeezi buno obw'omu bulago bunyuma nnyo ng'omwami abadde akuneyirinze kye tuyita okuneiringa kise n'okuneiringa ye mwami okukukwata emikono n'aginyigira wansi like abanga akulumya naye nga takulumya, ekyo kye tuyita nailing. Waliyo ne nailing ey'oku kisenge omusajja era okukeesinga mu bulago bukeesi obw'omulago naye ng'akuneirinze bw'ati ku kisenge nti emikono gwe omukyalo obeera ogitadde bw'oti ku kisenge emabega then ng'omwami akuyimiridde wano mu maaso naye nga omukono ogumu ayinza okuba nga gwaneirinze then ng'omulala gukutte mu kiwato. Gwe n'osikawo oti ekiwato n'okimusembereza naye ekifuba ne bibeera nga bikola ki nga bikubagana nga bikwataganye. Ekyo kye tuyita okuneiringa. Asobola okukikolera ku buliri oba nga muyimiridde. Eyo no yekisi y'omubulago kati ne waba kuneirinze n'atandika okutambuza waati nga kubanga wabukuba gwe omukyala ogwo okubeera gwakutambuza ki kutambuza nsingo then wemubeera nga wadde muli ku buliri wadde nga muyimiridde obeera otambuza amagulu like ng'eyesiita nga ye wakola ki nga ye wabukuba osobola oteekako n'ebyo by'okusikina oba okumuyitayita erinnya lye kitegeera kale akakisi kanyuma nnyo nga mugenda okwezina ng'oteekamuko obwo obuki ng'oteekamuko obwo obukodyo mukwano. Oh my God. Sweetheart akakatonda akakola agadde bakukisinga ng'ogaya kuneirinze ku buliri oba ku kisenge ogenda kunyumirwa nnyo kye tuyita keesi y'omu bulago. Okitegedde? Ebifo ebirala abakyala bye twagala ennyo okutukeesingamu nga tugenda mu kikolwa eky'omukwano ye ku bbeere. Abakyala abasinga baagala nnyo bakisingako ku bbeere. Okitegeera? Kwano nno wabeerawo era obukodyo ku keesi y'oku bbeere nti omwami alina okukola ki like akuggyamu bula yalina okukwambula wakaleega n'akakwatawo mangu n'akagyamu. Okitegeera? Bale muyiga obukodyo mu kwezina ate muyiga obukodyo mu kukeesinga. Obwo obuntu obwo obulaba butonotono we butono mukwano bukimala nga n'abeera nga akusikamu wati akaleega n'akakuggyamu then gwe n'owanikawo oti emikono gwe n'ogiwanika jjukira abeera ali kujja mu kaleega era ng'okimanyi nti point gy'agendako yaki agenda kukunywegera ku bbeere.
okitegeera gwe omukyala kati emikono olina okugiwanika mu wooti ne weesuula eri naakugyamu akaleega naakunywegera ku bbeere we mubeera muyimiridde omukyala olina emikono giba nga agissa wansi then negiwumba amabeere gano we gati gayina atandika okukola ki natandika okukisinga amabeere sitaati bambye onaakola ebyo akakisi kagenda kunyumira nnyo ak'okubbeere era gaya ajja kuba nga alinyunkamu bw'ati yeefuulamu ng'embuzi ekitegeera waalikolamu bw'ati waalikwatamuko okitegeera gwe omukyala emikolo giba eno wansi nga gigawumbye gigasembeza like then y'omwami nga waakola ekyo then ekifo ekirala abakyala kye tusinga okwagala okutunywegerawo nga bagenda okutuzina kyekifo ky'ekkundi ekifo ky'ekkundi mukwano ng'omusajja abadde agenda kukuzina naakikunywegera ekyo ekifo nakyo kyakabi kyakutawaana okitegeera kyamutawaana mukwano kikimalanga mukundi banywegeramu batya omwami ayisa aleeta gwomukyalira n'ogweri bwoti tosobola kukola kesi yakundi ebiseera ebisinga nga mwebi muyimiridde maybe omwami aba alina okubendinga like oba okukkako wansi gwe n'oyimirira oba muba ku buliri era omwami aba alina sliding eno wansi gwe omukyala noweekola ki neweegolola bulungi era ng'oli ku buliri omwami n'agenda ku kkundi n'akuyisaamu olulimi n'akuyisa ebweru waalyo nga lyaba lyetoolooza ate wekituuka ku baana bakyala abalina ekkundi ly'ekinnya oba okitegeera omwami yatika n'olulimi n'alukubakuba mu titititi n'alugyamu n'atambuza ne yeetoolooza era abakyala abayonjo awo woofunira omwami chansi ey'okugwa ebbakuli kuba abaami abasinga waava waateka okukondi ekiddirira abeera agenda akkirire bannange so eyo yekesi y'okukondi era abakyala wano emikono gyaffe gibeera mu muto gwa mwami nga giri mu muto gwa mwami nga gikwatakwatamu bwe giti okitegeera nga womukwatakwata mu buviiri omukwatakwatako eno wooti ku kalevu ng'ate weweesiita nga bw'otambuza omubiri awo onyolanyolamu ku mubiri omanye abakyala tulina oyiga ebintu by'okwekoza ng'obadde bakugenda okukola ebyo ebintu olina okumanya okitegeera n'otambuza omubiri ogwo n'obinyumisa n'obiwoomesa okitegeera mukwano n'oteekamu akatongolo ate n'oteekamu n'ebirungo munange tobeera obubeezi bw'otyo ekifo ekirala abakyala ekitunyumira okutunywegera n'eby'abaami ngenda bireeta mugumiikirizeeko okitegeera munange era ye ku mikono munange n'emikono egyo nagyo ginyuma kakesi k'emikono akera kanyonyoogera wano nga mukyatuddewo emuti gayina asitula omukono gwe bw'ati n'akukeesinga ku mukono nakugenda nga abukeesinga okwo ku mikono kale eyo emikono tetugenda girwako nnyo katukkirire mu byomubisambi okitegeera mukyala eyo y'omubisambi munnange nayo nnungi gayina kuba ku misambi waate obuki nakunywegera kwate mu bisambi binyuma era biwulika bulungi era bireeta obwagazi so abakyala tubeera tulina okuyonja ebisambi byaffe ne bibeera biyonjo ogulayo kwako akantu akajjamu ebyo bintu ntuwe buti n'oyonja ebisambi gayina abikesinga n'abikubako obukesi nga okitegeera ate ako kakesi k'okubisambi ko katambulizaawo message paka eri wansi eye kati tujja gendako waneno mu matu munange omukyala
obabeera nga bakuzina oba nga bagenda okuzina ne keesi eyo ey'omumatu etabula n'abaami era keesi endala esinga okubanyumira nga babadde beezina y'omwami omukyala n'okesingako ku mwami wo wansi wobeera nga tekikuyisa bubi nga ggwe oba okitegeera n'omukesingako wansi wegamba wansi otegedde kyentegeeza n'omuyisaako bulungi mpolampola oba ng'omanyi kubanga waliyo abakyala batamanyi ate waliyo abagamba nti nze munange senga ebyo byagaana oba byannema tekirina buzibu then n'omwami wobeera nga naawe kiri okke naawe naffe abakyala twagala nnyo okutuuka esingako wansi eyo keesi gyekyasinze okubeera palalalalala eyo y'omukyala togisimattuka kubanga tugambye ebifo ebinyuma nga tugenda wali mu kikolwa ekyokwezina like ebitukyamula amangu n'okola ki n'oyima mangu so omukyala awo tobuusaawo maaso ate naawe omwami wootyo tobuusaawo maaso nti oba ofunye chance like obanga okimanyi nga tokirinamu buzibu bwetandikirawo wansi mpolampola waatyo omukesi ojja kulaba nga ekintu kyekola kyokka ey'okungalo nayo nungi nti gayi muba mutudde nga munyumya like mutuulako abagalana ku buliri mutuddeko awo muno oba gwe omukyala oba gwe omwami n'ositula omukono n'otandika okunywegera muno mpolampola woti ku mukono kyokka era eyo keesi y'omukono era eggwera mu bulago okitegeera era eggwera mu bulago n'agenda paka mu bulago oh my god okitegeera then tujja kwogerako keesi y'okukundi abakyala naddala mmwe abalina amakundi g'ebinnya gayina kubayo kawuka keesi kokukundi okitegeera gwomukyala nakubako bukiisa oba okukundi tumpozi kyesaabagambye gwomukyala babeera bakisiza okumabeere ebiseera ebisinga emikono gyo girina kuba mu mutwe gwa mwami ng'okola ki ng'omuweweeta mu mutwe oba si kyekyo girina kuba noweegiti nga giweebye amabeere nti ne gasituka bulungi gayi n'abeera ng'akola kyoba omwami wo n'abeera ng'atambuza kati nno gwe omwami akuba bukiisa obwokuki obw'okumabeere olina okubeera naawe ng'omanyi bulungi nti okusinga bakuba ku nnywanto n'okubako neno waggulu n'ogasitulamu n'obanga gayonkamu awo ng'embuzi bwoti bamu awo ng'embuzi okitegeera n'otamu then n'atandika obukuba gwe ogwo gwakukyusakyusa ki gwakukyusakyusa nsingo so eyo keesi y'omu bulago oba z'omu bulago nungi naddala nga mubadde mugenda mu kikolwa ekyokwegatta bunyuma buyimusa bukyamusa okitegeera so gwe omukyala ali eyo oba gwe omwami ali eyo musobola okugezaako kweyo keesi y'omu bulago then keesi endala gye tugenda okwogerako abakyala gye bandiyagadde ennyo nga tebanagenda mu kikolwa ekyokwegatta yeeya ku mabeere nti omwami omukyala waabanga yeebase wansi oba ng'atudde nga bwe ntudde bwe nti n'omutuula mu maaso waaba yeebase then naawe n'omwebakako oba n'omubanga amufukamiddeko like nga ffe wetutuula ku mwami n'okola ki keesi eno enyuma nnyo ng'omusajja yakugjamu bula nga yakugjamu bula muyige fujjo mu bintu by'okwezina bayitawe binyuma n'oteekamuko ku fujjo mubanga abafubutuka eri abagenda okudduka omugaali n'akukwata n'omwami wo wawaka musobola obikola kale bana batakuze nnyo tuli twogereko kale ku relationships ezikyaliya ez'abatoototo nobanga omukwata amangu awo n'omwambula akaleega omusajja gwe gwe ngamba n'omwambulamu akaleega oba n'okamwambuzaamu omumwa ne babega bati okitegeera kati gwe omukyala babeera bakwambula ng'olina kubeera nga owanisa ensingo nga mwebale nnyo kulaba vidiyo zange mwebale kusubscribinga mwebale kulikinga neyanzeeke era munange n'akalango temukaskipinga nnyo mulabako okitegeera kubanga ke katwezaawo bye bye good night and good evening and good morning.